you gonna live seven this are in a safe malam sako ne kiram sai tsin ga billahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a police ekuta abantu basatu kuri jajja tata ko certain pozine tata omuto nga bano bakwatibwa ku byokusala omwana wawe obulago ne bamulebe ko musayi olonno ne baleke ekiwududu nga basuddeeri police ne gamba kakati mwe mujje mu bitebye lwaki mwasaze omwana wa mubulago n'okutuuka okubanga mumutta kigendererwa ki na lwaki mwakoze ekikolwa nga kino ekimenya amateeka polisi mitundu by'ekyotera yabakanye dda n'okunoonyereza kusate mpozi n'abaana basatu kubanga baba kutedda olw'okuba nti omwana myaka etaano yategeregeseeko erya Francis Katerega myaka etaano yadde muyizi mu kibiina ekisooka oba primary 1 kusomero lya Bugere Primary School ekyotera yasangiddwa ekiwududu kye oba omulambo gwe nga gugangalabye mu kasiko okuliraana ekibanja oba okuliraana ate mpozi ennimiro ya jajjaawe onono eyageza maaso n'okubanga akwatibwa poliisi yakutte basatu bano kuliko Mike Sirwada ng'ono ye taata w'omwana ono myaka 26 muvubuka muto mvumulo kusate mpozi ne Makiri Namaganda ng'ono ye jajja w'omwana onono wa myaka 49 ate mpozi ne Moses Kakumba ng'ono gwe twaliise muganda wa Sirwada oba gwe twaliise taata omuto bano yabayodde oba yabakutte batandikireko okubanga banoonyereza kubani abagezi masu n'okubanga ate mpozi basaddaaka n'okusala omwana w'emyaka 5 bino nno byazze mu kaseera nga ekisala baana kyekanga ekikendedde mu ggwanga oba ekibadde kitali bunnyo naye ate kakati bino we byazze ne bidda abantu baddamu okubanga batya ensi ekyewuunyisa okusinza kunoonyereza okusookerwako kyandibanga bano ab'oluganda bazadde b'omwana okuli muzadde w'omwana ne jajjaawe ne muganda w'omuzadde w'omwana ate bandibaye bali mu lukwe olw'okuba nti basaddase omwana wabwe yennyini gwe bagenda maaso n'okubanga beezaalira ow'ekika kyabwe bino nno byazze bitya kigambibwa nti omwana ono maama we okusinziira ku information yafuniddwa maama we birungi n'abakooza myaka 21 abadde tabeera na mwana ono nga baayawukana ne kitaawe Mike Sirwada babadde kwe gamba baayawukana nti baafuna obutakkaanya mu bufumbo ne basalawo okuba nga baawukana maama w'omwana n'asobola okuba nga yagenda naye kwe gamba birungi n'abakooza ye yagenda n'omwana n'asalawo muteeke ewaabwe yamuteeka ewaabwe asobole okuba nga ate mpozi akulira eyo oba nga amulabirira eyo era ng'ewaabwe jajjaawe oba kitaawe w'omukyala Richard Katongole yabadde agenda maaso n'okuba nga abeerayo wabula kigambibwa nti omwana ono yabadde ava wa baneiba wa Katongole n'aba nga avaayo okulaba ttivi nga womanyi munnange ebitundu ebyalo nti oluusi ttivi ebeera ku kyalo mu maka gamu ng'abantu abamu bajja okulaba ebintu eby'enjawulo ku ttivi oluusi balaba mawulire oluusi buzannyo n'ebirala era ogwo muze guli nnyo bitundu ebiri remote kwegamba nga ku kyalo ekituufu kiri nti buli mayumba 5 osangamu agalina ttivi 2 oba limu ne weesanga ng'abalala oluusi baba balina kye baagala okulaba naddala abaana bagenda ne balaba ttivi olwo obudde bwe buziba ne bakomawo kakati omwana ono yadde akomawo okuva okulaba ttivi ssaawa nga 2 abantu abataategerekese bamukwatidde ne bamuvumbagatira olwo nno n'agenda maaso n'okuba nga teyalabiseeko jajja n'ab'ekitundu bakanyiza kunoonya mwana ekiro kyonna teyalabiseeko wabula obudde bwe bwakedde ab'ekitundu oba ab'ekyalo bonna ne batandika okuba nga basamba ensiko kwe gamba balabike nga banoonya omwana ono ayinza kuba yabuliddewa kubanga neiba agamba yafulumira n'okusaba 2 n'agenda aba n'akomawo eyo so nga tona agamba muleete yatuuse kakati nno omuyigo ne gutandika omuyigo gwatandise baamusanze eyo obusuuka kugamba nga bayisizeeko sijaga kitundu wabula nga yona agamba nti bamazeeko omutala guno ne bamusanga mu katundu akaddako mu kisiko eno gye basanze ng'omwana baamusaze obulago nga ne waali tewali musaayi gw'amaanyi wabula nga kyayika nga baagulembese ne basobola okuba nga baakuulise nago oba nga baagenze nago
era okusinziira kuba kuba ekitundwaga nti omwana ono we babadde kwegamba nti engeri gye yatwaliddwamu kyakanga eyamututa eyaddamu manyi we wataabaddewo nsasagga yonna oba kuleekaana oba kkuba nduulu oba kiki era ngondozo li yamukutte mumanyi myaka etaano aba ategeera naye ate nga wasanga omuntu gw'amanyi asobola okugenda naye olna waba amusanze kwegamba entegeera ye aba ategeera naye ngaate si ey'amaanyi nnyo kale kwegamba omwana yendozo yali omuntu gw'amanyi nasobola okubanga agenda naye kakati mu mbeera eyo abatuuze batandise okubanga bayimpi era ne batemya ku poliisi poliisi eyazze n'embwa enkonzi y'olusu era mwe batadde embwa ewabadde embeera eno yabatutte bukolokolo mailo batambudde nga ttaano ng'embwa yebakuŋŋusa paka ku kyalo ate mpozzi gye basanze nga weewa jjajja ew'omwana ono eyazaalibwa oba azaala kitaawe kwegamba nga weewaabwe mu kufunzafunza ebigambo ewa jjajja azaala kitaawe embwa gye yabatuusiriza mu nju era amaka gano ga Gerald Kiseka. Gerald Kiseka yazaala Mike Ssebwadda. Wabula nga Gerald Kiseka ye bambi obulamu bw'ensi yali abunyuka nga wasigalawo namwandu oba omukyalo oyo eyategeera ekiseka erya Makiri Namaganda nga yasigalawo nga Gerald Kiseka ye munaye bibye Katonda yamuyita. Mu mbeera eyo tebasanzeewo jjajja era ono bagenze okumunoonya bamusanze mu ssabo. Bwe bamusanze mu ssabo nga kirabika nga ayina embeera ez'okweraguza n'okusamira eziyinza okuba nga ze zamuleetedde okuba nga abeera mu lukwe webeeza okusaddaaka omwana owa Ssebwadda Mike mutabani we. Kigambibwa nti bano babadde n'obukuubagano ebbanga lyonna wakati wa families ebbiri. Eri famire ey'omukyala kw'ossa ate mpozi ne famire ey'omwami nga bakayanira omwana ono. Era embeera eno kitegeezebwa nti yandiba ye yaleese oba ye yavuddeko obuzibu buno bwonna okulabika ng'omwana atuuka okuba ng'asaddaakibwa. Kwegamba ndowooza bali bakikoze kifiiriza anti munnaye mwamugaanira temumutuwa ate ng'omwana waffe naffe katubeeko kye tukola. Kakati nno poliisi yabakutte era bagenda kutandika okuba ng'ate mpozi babanoonyerezaako n'okuzuira ddala ekituufu oba ddala bano be bagenze maaso n'okuba nga basaddaako omwana. Abirungi n'abakooza no yalumiriza nti omwami ono baafunira ddala obutakkaanya era abadde nga tebakkaanya naddala ku nsonga y'omwana. Wabula ate okusinza ku bujulizi wabaddewo ng'embwa yakonze olusu paka mu luggya lwe waabwe oba mu luggya lwa jjajjaawe kitegeeza nti omwana ono bandiba bo balina akakwate bikwata oba omwana ono ngeri gyagenze maaso n'okuba nga attibwamu. Kale nno tujja kuba tukuwa ebisingawo ku nsonga eyo kiki ekyazzeeko kiki ekigenda okuddako okunoonyeza kubaddemu ki kuvuddemu ki byonna tujja kuba nga tubikola naye nga waakiri bo abasatu nga baluganda jjajja nga imaama wa taata w'omwana kw'ossa ate mpozzi ne muganda we wonna kakati we twogerera bakwate bagende mu maaso n'okubanoonyezaako naye kennyini okutandika okubita ebya baatandika ddi ate mpozi n'emize egy'okweraguza. Kale nze Ssali Nassif mwebali nnyo okubanga mugoberera akume atakumira mpeera.